Inyo Hamzi, oba mu mikono gy'omwagalwa. Era ng'olunaku olwaleero tuli ku episode ya 5-1. Bannange ttiimu nakya tugenda kukola tutya anti omulabe akomeddewo n'omugiya. Tubadde twamubonako naye engeri gy'azzeemu simanyi nti tumuwona. Anti munnange oluvannyuma lwa nnyiita okukomawo maka muno era atuuse asaba apology. Bw'atyo azze mu kisenge kya muganda we asabe Anko Kampala ekisonyiwo era n'amugamba Anko kusaba onsonyiwe saamanya. Era nakya saagenderera kumusindika kubanga oyo muganda wange mwagala nnyo, ye bulamu bwange, ye maama wange, ye taata wange ng'ali ku maviivi ali ku ttaka ng'asaba Anko Kampala amuwe ekisonyiwo. Naye ng'engeri gy'amusabamu n'ekisonyiwo wamwesembereza, wamukwatirira. Mwana muwala ono nno nnyiita akomeddewo mu magezi kubanga tosobola kubanga osaba apology n'oyingira mu kisenge kya muganda wo ate nga takugambye n'oteekako n'okulimba nti Nakya yangambye nzije nkusaba ekisonyiwo. Kyokka olulabye Nakya ne yeekangabiriza ne yeebwalabwala. Kale nze simanyi mumanyi bagambe oba sitaani talokoka kati essaawa eno y'ono sitaani ayitibwa Nakya kuba Nakya alemeddwa munnange okulokoka n'okukyuka aveemu agayisa agavundu kubanga munnange ekitali kikyo mukwano obeera omulagidde essaawa zino mwana muwala era n'afukamira ne yeetondera ne muganda we n'amugamba baaba nkusaba onsonyiwe byonna bye nakola naye saagenderera ne kusindika jasiti omuti we nali nnongoosa gwe gwakusukuma naye maama muti ki ogusobola okusukuma omuntu n'agwayo munnange. Omwana ono nno yakola bino ebintu nga tasoose kumanya nti muganda we asobola okufiirawo, asobola okufa, ye ate yandibadde asabaani ekisonyiwo. Kyokka nno yandibadde asaba ekisonyiwo era ng'akitegeeza ne tumanya nti nno akyukidde ddala era akomyewo nga wampisa nnungi naye essaawa z'olwaleero ate waaba akomeddewo mu ggiya ng'era akomyewo ayagala Anko Kampala ky'ova olaba atandise okutega obuntuntu ngwe yeekwasakwasa nti simanya baaba omwana ali mu lubuto ali atya naye nga Nita yatandika ddi okwagala omwana wa Nakya ali mu lubuto n'engeri yo nnyini gy'atunulamu atunulanga sitaani kubanga sitaani ye talokoka. Tukimanyi bulungi nti ono omwana Nita tayagalangako relationship ya Anko Kampala ne Nakya era kuviira ddala nga ye yayagala okubanga ayagala Anko Kampala kuba tujjukira n'omugenzi we yali afa maama wa Nita yagamba nikani oyo Nita nti olina okulwana nnyo mwana wange osobole okuddiza omusajja omusajjawo naye ng'ekyebuuzibwa Anko Kampala yakwana ddi nno ku Nita. Kakati essaawa y'olwaleero Anko Kampala munnange nno ne Nakya bagenda kudda wa Nita kubanga babadde bakyaka abalwajjo wano ate omulabo ogwokubiri ayingiddewo ate nno atagenda kusaseetuka oba atagenda genda kati. Essaawa y'olwaleero Anko Kampala ssente zajje ewa Anko yinginiya azirese n'aziwa mukyala we n'amugamba oba olya kibumbu oba olya kimukwano gwerya nze nakugamba nze sente. Naye ekyebuuzibwa omusajja ono wafuna sente azikwata nno bubi era tamanyi kukola bajeti oba akyalimu embeera eri ey'ekigagga n'atakimanya nti nno embeera munnange yakyukamu amanyi bagamba embeera weekyuka naawe obeera olina okukyuka. Kati essaawa zino Anko Kampala waba takyuka ng'akyalimu embeera eri ey'ekigagga munnange ne bagenda surviving batya ne mukyala we kubanga nno teweerabira balina big family. Essaawa zino waaba ng'akya talina mulimu naye nga n'akasente tebaba bafunyeewo ayagala bwagazi kaspendinga bagenda nno kuyita batya mwene embeera etali nnungi. Kiki n'ekyasinze n'okunzija enviiri ku mutwe ye mukwano gw'okumugamba jangu ogira otandika okola wano ate ye ne yeekwasa n'agamba nti banandaba batya nankola ku guno omulimu n'atamanya nti embeera weekyuka nno naawe oba olina okukyuka. Essaawa y'olwaleero Harriet ali mu kukuuta ku ssimu nakiwa era ng'ali mu kulaga
okugenera omwagalwa omulungi kiwa amulagirire gy'abeera asobole okugenda basobole okukuza olubuto lwabwe. Naye ekyebuuzibwa kiwa agenda twala Harriet ekibuuzo ekiri mu ddiiro kubanga amugambye oyagala kundeetera poliisi. Harriet alowooza gy'ayagala okwolekera mirembe myerere n'atamanya nti nno eyo eyitibwa University of Understanding kubanga obufumbo si bwangu. Olaba obujojomya abantu bakulu naye ate nno munnange ono Harriet ate nno nga bisanze omusajja omwenzi nga kiwa. Harriet ajja kuba ennaku agiraba era n'essaawa z'olwaleero Prosy ali mu kugamba muganda we wandibadde n'omanya ennaku yonojja ewa taata n'omwetondera n'ogamba taata nkusaba onsonyiwe ku nsobi gye nnakola. Naye essaawa eno olw'omukwano omungi Harriet gw'alina munnanga ebyo byonna tasobola kubiraba era tasobola na kubiwuliriza. N'essaawa y'olwaleero Gabi agambye nankya nkusaba onsonyiwe mukwano gwange ebigambo bye nnayogedde tebyabadde birungi era nga nnakweyisirizzaako bubi naye nkusaba ozuule ekifo mutima gwo osobole okunsonyiwa. Omanyi omuntu waba ali mukwano omungi w'omuwabula nange abeera alabanga ggwe abeera amulemesa okubeera n'omulenzi we. Naye kirungi nno Gabi ategedde ensobi ze era n'agamba nankya nkusuubiza sigenda kuddamu kubikola era n'omusajja ngenda mugamba at least ajjenga wano asookenga abagambe nti ngenda genda naye kubanga bambi nankya abeera ayagala kutaasa ono omwana obuzibu bw'abayinza okufuna kubanga essaawa zino Gabi buvunaanyizibwa bwa nankya. Kitegeeza ki? Nti wafuna obuzibu bwonna nankya gwe basooka okubuuza kubanga baamugye ewaabwe mu kyalo ne bamuleeta nga bakimanyi azze wa nankya. Kati ssaawa eno waafuna obuzibu oba n'afuna olubuto nankya munnange yabeera ow'okunenyezebwa. Nze nno njagadde ennyo Gabi ekintu kyakoze bambi ne yeetonda. Kitegeeza ki? Nti omwana ono wampisa nnyo era nga yatuukirira kubanga singa abadde si wampisa yandibadde teyeetonda. Naye kino ekintu kyakoze bambi agendera awo. N'essaawa z'olwaleero Prosy n'atabukidde maama we Nabbona era n'amugamba gwe kifuluusi gwe ntuumu ya kasasiro tosobola kubeera maama wange era ddayo ewa kiri kiddumbulakyo kyewamanyiira okubanga kikulabaawo ng'entuumu ya kasasiro. Naye muli neebuuza ogenda okwogera bino ebintu ng'oli mwana oba gwe toli mukazi kubanga essaawa y'olwaleero omwana ono watandika okwogera bino ebintu ate nga naye mukazi. Munnange nno kyewuunyisa kubanga bagamba obukyabuziba buno kati essaawa zino omwana omuwala ono Prosy ameze era atuuse n'okusindika nnyina n'amugamba gwe toli bamaama wange naye ate nno munnaaye nga ndaba Nabbona abadde talina kyakoze nga maama yennyini omulungi oba ow'obuvunaanyizibwa abadde alina okujja agamba omuwala munnange nno togenda na mulenzi omulenzi just yakubuzabuzabuzabuza naye ate tebandi musasuddemu webatyo bambi kumuvuma mukazi wattu kubanga kibadde kiraga nti afaayo ate bano abaana tebasobola kulabira kitaabwe nga bwe bagambye nti tugenda kufunira taata waffe omukazi. Omuntu omukulu yeyeefunira kino kitegeeza ki? Luli baali liddawa nga taata waabwe tannaba kukwana Nabbona nno abaana kiba kirungi nnyini buva mu nsonga z'abazadde bammwe kubanga taata w'abano abaana muntu mukulu era bano tebasobola kumusalirawo era babeera bamala budde. Gwe n'atamanyi kano kazannyo kayitibwa Enyuhams kasangibwa okupapa HTV era nga genda olabe byonna byenkunyumiza ne wano subscribe ne like ne comment.